Yes, tuli live ngezaako okubeera nga munno omuyita abeere nga ayanguwa ate tubeere nga tuyigira wamu. Mwasuze mutya, mugamba mutya, kansuubire nti muli bulungi, Mukama akyakuumye. Wanguwe abaliko tubeere nga tuyigira wamu, tubeere nga tuyiga. Leero tugenda kubeera nga tuyiga okusikina. Abasinga kye muyisaamu amaaso ne weesanga nga omuntu wo mutuufu takufiiringa, naye bw'ona ovaamu eddoboozi oba okitegeera, mu ngeri bw'ona okola ekintu bwe kityo kijja kubeera nga kisikiriza omuntu oyo okubeera nga awulira muli eri ayagala okubeera nga omusabula. So yanguwa yonna gy'oli obeere nga ate oyiga engeri gy'ogenda okubeera nga osikinamu. Abasinga temumanyi, abasinga mugamba ate kati ate bye biki ebyo, munnange byetaagisa okubeera ng'okola, kubanga bw'onoobeera tobikoze kijja kubeera nga tekireetera muntu okubeera nga akuwulira muli. Weetaaga n'obeera ng'ovaamu eddoboozi erisikiriza omuntu oyo okubeera nga akuzira. Ngenda okubeera nga nkolaga ogenda kubeera okikola otya? Saawundi kizoyinza okubeera ng'ofulumya mu kamwako. Kati ngenda sooka nkola nkuliita olabe. Okusikina kuno kulimu okubeera nga okozesa sounds, mulimu okubeera nga okozesa small words, mulimu okubeera nga owaana omwagalo waawo, mulimu okubeera nga osiima okusinziira kyali mu kukola, mulimu okubeera nga obuuza mukwano gwo, question and answer. Kabanga ka question and answer technique, kubanga ojja mubuuza wanoobulira otya bwe nkoonaawo. Bw'akwata omuti gwe guno n'abeera nga omusajja omukoona guno kunfulize n'omubuuza, kakati munnange bwe nkoonako wanoobulira otya, ajja kugamba nti mpulira bulungi. Waliwo okubeera nti omusiima, muwaaneko, weebale okuntunuulira bulungi enkonzina. Oba okiraba? Bw'otunula bw'oti ompulira nga nabunnya yange yonna yeggudde. Weebale okunjagala, weebale okunfaako mwana wange. Oba okiraba? Kuno okusikira tekuliiko sayidi. Nedda. Tekuliiko sayidi mbw ate asikinye ebyabakazi. Mbw ate asikinye. Nedda mukwano. Okusikina owulira muli ngeri gy'owulira n'ofulumya ekigambo. Kakati ngenda kubeera nga nkusooka ne nkutwalako mu sounds. Era nga wano ogenda kukozesa vowel sounds z'ogenda okubeera ng'okozesa. Mu vowel sounds tuyinamu a, e, i, o, a. Naye ate jjukira ogenda kubeera ng'ozisikira mu ki? Mu Luganda. Esooka yeeno. Jjukira osika omukka guno ng'ate bw'okufulumya. Buli w'onookola ekintu bwe kityo, gw'oba omusajja oba omukazi, mu especially oba omukazi, mu butuufu wansi eyo wajja okwongera okubeera nga weggula. Kakati ye vowel sound esooka a. Oba okitegeera, buli w'okola ekintu bwe kityo kireetera omuntu oyo okubeera ng'ayongera okubeera ng'akuzina, ng'ayongera okubeera ng'asikirizibwa, okubeera nga anyumirwa. Vowel sound ey'okubiri yeeno nga bw'otunuza omukwano eri omwagalo waawo era amaaso gano gabeere nga gali open ng'omutunuulira. Ey'okubiri ye, ey'okusatu yeeno oba okitegeera. Then endala yeeno o, eno abasinga mugikozesa.
oba kitegeera buli wokola ekintu bwe kityo muli ayongera okubeera ng'afuna amaanyi okubeera ng'akuzina. Then esembayo yino eya oba kitegeera kijja kubeera nga kyongera obwagazi muli, kubanga oba osika omukka nga bw'ogufulumya so kitegeeza nti nabunyaayo eyongera okubeera nga yeggula. Then tugenda kubeera nga tutundira busimu obwatisi bw'oyinza okubeera ng'okozesa. Akasooka ke kano. Oba kitegeera ako nako kajja kubeera nga kakuyambako okubeera nga nabunyaayo yeggula. Kiri ku musajja oba ku mukazi ojja kuba ng'okikola. Then sound endala yeriwa eno ey'okusiisiriza obusiisiriza abasinga mugikozesa. Oba kitegeera. Then oba sound ey'okubeera nga oyatula akagambo era nga bwe nkugambye oba kitegeera eyo naye ejja kubeera nga ekolera. Then waliwo neeno nayo kugamba obanga waliwo bakavunza akakusiiwa ng'alina waakukonye n'owulira nga mubuli owulira obwagazi bw'okutta owulira ofa. Then endala yeeno emimwa gino eno obeera akoze eki ng'ogikumbye naye nga buli olina ky'ofiiringa kyakola. Oba kiraba munnange so kijja kubeera nga kikuyamba. Bwe mba nsomesa bakulu, omuto toyiga. Nsomesa mukulu yawuliriza n'afuna kyakola. Bw'aba ali ne mukwano gwe bw'agamba nti owemula kwata ekkubo tambula ogende, wano tuli mu kuyiga. Bwe yeefuula nti tobikola bajja kukolekawo agenda agigabe ebbali. Kijja kumuleetera nnyo okubeera ng'akikola olw'ensonga nti bw'anaagendako ebbali nakitto ng'amanyi okusikina, nakitto ng'amanyi okubeera ng'anyoola ekiwato, nakitto ng'amanyi okufa ku musajja. Abasinga biri ebibatagaza munnange. Naddala abakyali mu kudda wano n'ono n'oli abeera n'ono n'oli abeera n'ono n'oli, kijjayo kumuyambako kubanga ayagala kulaba ali atya, gundi ali atya, gundi ali atya. Naye bw'onoomulaga buli kimu ng'oli okke, ajja gamba akawala kano kalimu ekyama. Kakati waliwo okusikina ng'oyogera erinnya y'omuntu oyo. Era osobola okugamba naye naawe George oba kitegeera bw'osika omukka bw'ogufulumya ekyo nakyo kijja kukuyambako. Kisinziira ddoboozi ly'okozesa. Bw'oba musajja eddoboozi era ogenda kubeera ng'okozesa eddeneko. Then bw'obeera ng'obadde mukazi akaloboozi kabeere nga kali wansi, obeere ng'osala kasale, obeere nga bw'okambusa, obeere nga bw'okassa, kwegamba olage nti ofaayo, olage nti omukira gukuyingidde, ajja kukuziina emmana ejja kuyiwa amazzi, ojja kuwulira nga mutuufu kyekyo. Bwe mubeera mubadde mwegatta by'ebigambo by'olina okukozesa. Kuli kubeera kuwemula, kubeera kujjayo ekigambo awonkonye mpulira, wewokonye, yongera ku kaawo. Ajja kubeera ng'akwata omukira gw'ogwe nnyini agweteeke waawulira nga mu butuufu awulira kyekyo. Oba kitegeera munnange? Ajja kugukwata agweyisaawo akugambe nti weewo. Muwuliziganye. Tugenza ku question and answer technique. Mubuuze bwe nkoona waneeno owulira otya?
ajja kukuddamu akugambe nti weewo. Bwe nkoona wali eri owulira otya ajja kugamba nti kyekyo. Temusirika. Bw'onoonsirika muno tajja kumanya. Weewala okubeera nga oyogera ekigambo ekinyiiza omwagalwawo nga muli mu kikolwa. Weewala okubeera ng'oleeta ebibooziboozi. Oba okitegeera, wali mulimu kubeera nti mwezina. Lwaki oleetamu ebibooziboozi ebirala? Wakyaliyo ekigambo ekirala mu kubeera nti oba n'omwagalwawo nakyogeddeko, okubeera nti omubuuza bwe nkoona wano owulira otya, then eyimisa. Kansulenti buli wamu nkulambulidde. Kakati gwe lwaki bakuzina ng'owumbye bubumbi nnuma bwe gityo? Vaamu eddoboozi erisikiriza munno nti muli mu kikolwa. Ettaala libeereko mwetunuulire mu maaso. Si ttaala, kataala akatonotono ekitaakubakubamu nnyo akatinitini musobola okukozesa tooki. Era nga bwe nali nabagambako lwakuba nti nakaddamu okuba nti nsomesa. Musobola okukozesa tooki. Tooki eyo neebeerawo. Kijja kubeera nga kibayamba. Ndowooza leero nsomesezza. Era anaawulira ajja kuwulira nti mutuufu asomesezza. Ojja kuvaamu ng'ofunyemu ekyokuyiga. Kyonna ky'obuuza genda wansi awo komentinga vidiyo ky'oyagala okubeera nga nkukolera. Nja kubeera nga ngikola. Tojja kubeera nga tuyiga. Bwe nkusomesa kuno kugenda kubeera kubya mu kisenge kubanga kitegeeza nti at least you can give in your time. Then ku TikTok tubeere nga tuyigirayo spells zaffe. Tujja kukwasaganya omukwano bwe tutyo. Gw'anaaba agamba nti toyagala kukola ky'okola, tuula gy'otudde, ojja kunoonya omwagalwa, ajja kukubula bw'onooba bino tubikola. Mmere bulungi, mbaagala nnyo. Toweerabira okubeera ng'osubscribinga. Bw'oba ng'oli mupya, subscribinga, turning on ka bell icon, obeere nga tosubwa vidiyo yonna yonna bwe mbeera mbadde ngenze live. Kubanga era ojja kufuna notification nti mbaddeko live. Kitegeeza in your free time okwonamu ate n'oyiga. Mbeere bulungi.